Mayiga ajje ayogereko eri abagenyi ba maama n'abagereka, abazadde n'abavujjirizi, weewaawo n'abasaakaate. Tukubire omwana oyo mu ngalo, bamutendese bulungi, asobola n'okwogera mu bantu. Ndowooza kye kimu ku ebyo eby'omugaso ebifunibwa mu kisaakaate. Mukubire engalo omwana oyo. Maama n'abagereka, baminisita ba Kabaka n'abaami, kaakati wano kansonsowaze kangaawo, Omutaka Kisolo ow'Engonge, omwana ono gwe baatulaze Stefani Nakiwala yeddira Ngonge, wa mukisa nti n'owa Kasolya abaddewo. Abagenyi mwenna ab'enjawulo be batulaze, nannyini ssomero lya Janan omukungu Mike Kironde, ababaka b'olukiiko lwa Buganda, bassenkulu b'ebitongole, abavujjirizi n'abasaakaate, bano ensanyuse nnyo okubalabako. Abazadde naddala bataata, nsanyuse nnyo okubalaba. Kubanga mmwe omugaso mugulabye ogw'okuleeta abaana. Nali wano ku Lwomukaaga, bataata abaliwo be nasangawo ne mbagamba nti Olwomukaaga ng'oggyeko Robert Kalumba ne Kakonge ne Paase Lubega ne Dokita yasomera ekitovu Nganza, abasajja abalala ku Lwomukaaga Arsenal tegenda kuba mupiira gye beekwasa. Waliwo ne be baagala okulya, naye wano ndabye waayi n'entalabuusi kamuleke, baagala nnyo okubirya ku Lwomukaaga ne kabbiya, waliwo n'ebirala, ne beekwasa ne batajja mu bintu by'abaana. Kale bataata mutukoze bulungi, ate kati muweze. Era abasaakaate nange mbalamusa, sirina kubuusabuusa nti abaana bano nga bwe bajja si bwe bagenda okuddayo. Namusa nnyo member wa Parliament okuva e Mawogola, si yeggwe oba anti bafaanana nnyo. Ono mukulu wa Charlotte ba Luganda ndowooza, Kasagama, ono mukyala muganga, naye bafaanana nnyo ne muganda we MP, ate ng'ewuwe gye nabeera n'endya n'emmere, n'ashemerwa munongo okubareeba. Omulamwa mugutegedde ne maama agwogeddeko, bya buwangwa na tekinologiya. Tuli mu kweraliikirira nti tekinologiya agenda kunafuya oba okusaanyizaawo ddala obuwangwa bwaffe. Ebyobuwangwa ye ndowooza abantu ab'ekikula ekimu gye bataputamu ebibeetoolodde. Enneeyisa y'Omuganda, olulimi lwayogera nga luno lwenjogera, engeri gy'akolamu emirimu, engeri gy'atambuzaamu obulamu bwe, mulabye abaana bano nga bafukamira, n'ebirala by'ebyobuwangwa by'Omuganda. Kale bwe binafuwa, enneeyisa y'abantu abo esobola okukyuka, ate nga tusaana okubikuuma ebyobuwangwa, kubanga ku byo we twesigamya embeera n'enneeyisa yaffe. Ekisaakaate ndowooza mmwe abali wano mukitegeera
naye abatulaba obulabi ku TV ne ku radio katubabuulire nti ekisaakaate kiyamba omwana okutegeera omugaso gw'okuba n'ebirungi ebisibuka mu buwangwa, ebirungi ebisibuka mu buwangwa ng'obuntu bulamu, ennyingo eziri mu ebyo obuyonjo. Abaana mubayigiriza okuba abayonjo. Oli yajja n'ambuuza nti biki by'otayagala, ne mugamba kyensonga obutayagala ye muntu omujama, taagala mujama kunniraana. Era omujama tosobola na kumanya nti oba alina ne byasobola okukola ne binyirira. Abaana mubayigiriza okuba abayonjo kuva buto. Kikulu nnyo ate kirimu n'ebyobulamu. Abayonjo tebalwala. Okuba ow'ekisa, okusonyiwa, okubeera omukozi omunyiikivu, okubeera omukulembeze. Mulabye abaana ababadde boogera wano. N'omwana omuto ennyo yasoose okutwaniriza wa myaka oba 5. Obwo bukulembeze. Ensi yeetaaga abakulembeze abategeerekeka nga babanguddwa, kubanga bwe babangulwa bamanya okukwatamu abantu. Ebyo byonna bisibuka mu buwangwa bwaffe. Bwe bunafuwa ensi ejja kukyuka mu ngeri egy'okutukosa. Ekisaakaate kiba kibeera eky'omugaso. Omuganda agamba nti ettooke baliwanirira likyali tto ku mugogo. Tosobola kuliwanirira nga ate lituuse okuliibwa. Abaana tulina bagunjula kuva kati ku myaka gino egy'ekisaakaate. Omulembe gwa tekinologiya mwenna mugutegeera. Buli muntu alina essimu. Era obwedda mbalaba buli omu aseereza, oba muba museereza biki? Bwe weesonyiwa essimu okumala essaawa emu ofa. Naye abantu bagenda mu masinzizo n'essimu. Eri faaza ayogera ono aseereza. Essimu buli wantu weeziri. Na bino ebintu kompyuta. Era ebyempuliziganya byangu. Lwe nava wano ku Lwomukaaga okwogerako eri abasaakaate, nali sinnatuukaka, muwala wange n'ampeereza bye mbadde njogera, ate ng'abijje Buyindi. Eyabimuweereza ali Buyindi, mukwano gwe ali Buyindi. Naye nga sinnatuukaka, nali ntuuka wali bayitawo ba ku mabanda yewa Ematugga, n'ampeereza bye mbadde njogera. Kakasa maama byatugambye wano bonna babirabye eyo ne Bulaaya na buli wantu wonna. Mutegeera tekinologiya kyaliko. Maama ababuulidde ebintu byonna ebikyuse mu tekinologiya. Awo nno mulina okukimanya nti tetusobola butabeera na tekinologiya, kuba gwe mulembe. Tulina okukozesa amasimu, tulina okukozesa kompyuta. Era kati mu maofiisi, otuuka mu ofiisi bapakidde empapula zituuka eri mu kasolya. Tebannaba kumanya nti ebintu birina kubeera mu byuma bikalimagezi. Wabula kino kikulu nnyo. Tweyambise tekinologiya okuganjisa ebyobuwangwa. Okuganjisa. Naye okuganjisa bano abasaakaate bakitegedde. Tweyambise tekinologiya abayambe okwagala. Olaba ne Nabitaka abadde tategedde. Ono w'Emmamba eyafumbirwa ab'Embogo. Tuyambise tekinologiya okuganjisa ebyobuwangwa. Era emabegako nagamba abantu nti buli kika kisaana okuba n'ekibanja ku mutimbagano. Robert Kalumba, ekibanja ku mutimbagano ye website. Ekibanja ku mutimbagano. Robert naye abadde abuze. Kati olwo bano abaana abato, kubanga nabo baagala nnyo tekinologiya, bajja genda ku bibanja ebyo. Waliwo omwana Kaseekende yawangudde emirundi 2 yateekwa kuba wa mutima, ng'agenda ku kibanja ku mutimbagano ng'ategeera ebifa ebbaale fe ab'omutima gye tuva. Ndowooza muntegedde. Bategere n'ebyobuwangwa ebirala nga bakozesa tekinologiya. Abansoose okwogera bakirambuludde bulungi ku ngeri gye tusobola okukozesa tekinologiya okuganjisa ebyobuwangwa n'okubitumbula. Era
nze bwe nali wano ku lw'omukaaga nga njogera n'abasaakaati nabagamba nti essimu kompyuta ipad biki byonna ebyo birungi naye si birungi okusinga taata. ipad si nnungi kusinga taatawo oba maama wo ali wano oba muganda wo. N'olwekyo nsaba abazadde mukubirize abaana bammwe babeere n'omukwano ne baganda baabwe. Mu abazadde mubeere mu mikwano gy'abaana bammwe, mubabeere kumpi, mubawulirize. Babe n'omukwano n'ab'oku muliraano n'abantu bebabeera nabo. Abaana mubaleke bagende basamba akapiira ne bannaabwe ku kyalo oba mu kibuga gye mubeera. Abaana baleme kubeera awo olunaku lwonna omwana ali ku kompyuta oba ku ipad oba biki oba essimu zino ziseereza. Era abazadde kino mukiwulire bulungi. Bwe munaaleka abaana bammwe bano okutambulira ku ntoli za tekinologiya ne beerabira abantu nga beemalidde ku ssimu ne ipad, abaana bagenda kuboonoonekako. Entoli za tekinologiya obeeranga omuntu eyamanyira omwenge bw'atagunywa tatereera. Waliwo abantu essimu bw'etamubeera kumpi. Waliwo abantu bangi abaagala amasimu. Agenda mu lukiiko lwa ssaawa emu ajja n'essimu, buli dakiika bbiri atunula eno atunula eri aseereza. Essimu ssaawa emu nga togirina tojja kufa. N'ogwo omuze mujje mugukomye, naddala mmwe abakola mu makampuni amanene. Ogenda mu ofiisi ya Ssenkulu Mwami John Musinguzi n'essimu, alina byakugamba. Essimu bwekubuulira obubaka bweyaka bw'otunula eno. Nze saagala kwogera na muntu ng'ate ebiseera byonna abiwadde essimu, njagala kwogera naye nga mmulaba. Abaana bwe munaabaleka ne babeera ku masimu bajja kuboonoonekako. Bafuluma awaka, basambe omupiira, ebigere babikoone biki. Abaana bwe baakulanga tebalina kye bajja kuba. Naye mwe abazadde naddala ab'ennaku zino abaana temumanyi njawulo wakati wa mukwano nakukola ki nakubatiitiibya oba okubasuusuuta. Ate ka tekinologiya kyakoze. Omwana bw'akutawaanya ng'omu ipad, ate wali bana babeera e Bulaaya beetolola emirundi ebiri nga mu ipad. Abaana bayinza okwonooneka, naye tufunye omukisa n'Abagereka abituteeketeekedde tubiwulidde. Temugamba nga nti temwamanya. Temukubyenga. Njagala okumaliriza nga neebaza nnyo maama Nnaabagereka olw'enteekateeka eno kakati ya myaka 18. Maama otukoze bulungi, otujunye. Era neebaza abayambako maama. Nkyala Lwanga ali wano yakiikiridde ababoodi n'ababoodi abalala weebali, Omwami Matovu. Bane tubeebaza kubanga mukola kinene ekisaakate kino okubeerawo buli mwaka. Mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza omukungu Mike Kironde, nannyini kifo kino, yeddira Ngabi banayo n'okkojjange. Naye erinnya Kironde lyo lya nseenene naye baali mu bulamu. Neebaza kkojjange Yiga Kironde olw'okutuwa ekifo kino kati mulundi gwa kubiri. Era nkwebaza abbuddemu ekizimbe, waliwo ekizimbe lab bagibuddemu Nnaabagereka Sylvia Najjinda. Abaana bagenda kuyigirawo science n'emisomo egy'emikono. Kale mwe abazadde ndoza mutegeddewo okutwala abaana. Neebaza abavujjirizi. Abaana bakubye ebbandi mwabalabye baawano nabo. Baana baawano si bapangise, babatendeka bonna. Ate nga music muwulidde ng'avaayo bulungi, ate nga baana bato, ekyo nayo kirungi nnyo. Neebaza abavujjirizi, kuliko bonna bwe batulaze. Baleese ne baasa ba URA. Nyabo mukyala Nabitaka, omusolo tuwa nnyo. Kikulu okuwa omusolo, naye ebigenderako ebirala kankuleko olwaleero.
kankusonyiwa olwaleero naye abalala bonna be mulabye wano tubeeyune akuwa naawe gwowa. Neebaza abagunjuzi nange ngatta ku ddoboozi lya maama Nabagereka olw'okukola obutaweera okulaba ng'abaana b'eggwanga babangulwa n'okuluŋŋamizibwa. Abaana bayize ebintu bingi nnyo bye mulabyeko. Nabagereka abyogeddeko ebimu. Akabaate kali ku mwana kukula n'ava mu buto n'atuuka mu buvubuka nabwo n'abuvaamu nga talina kintu kyonna ky'amanyi mu nsi. Tasobola kufumba mugaati, tasobola kufumba nnyama, tasobola kuluka, tasobola kwera nju. Omwana nga talina kintu kyonna mu nsi ky'amanyi okuggyako erinnya lye. Era omwana ow'engeri ng'eyo buli kaseera yeekokkola baamuliraanwa nti baamuloga. Tebaakuloga, tewabangulwa. Kaakati bano bazze ne bayigiriza abaana amazina ago. Omwana ayinza okuzina amazina ne gamutuusa mu nsi yonna olw'amazina ago. Amazina obuzina gokka ne gamutambuza ensi okugimalako. Oba okuwuga. Abagunjuzi mutukoze bulungi, tubeebaza nnyo. Nammwe abaana mwebale kujja, mwebale kuba basanyufu, mwebale kuba bampisa nnungi, bye muyize mubikwate, mubibuulire abalala, ate mubise mu nkola. Ssaabasajja Kabaka wangaala.